lifestyle amujye bali je mukwasaganya nsubira muri bulungi abanyanze waswa Emmanuel muri mutya biye mukola nsubira bitambula abala musiza ko mwena ababerawo ne muchiwo budde mwe bali nyo omuri mugwe mukola ekisoka kyabyo nakotandikire ko ku akaluka primaries o aka NRM akatadde egwanga kubunkenke akatadde ensi yonna akubunkenke akaluka no akokulonda abo abanakwatira NRM flaga zaabwe ba flag bearers obugambi kana akalukumanya kabaka amaanyi katadde ensi kuninga ngwezo kama kaluka nation ka Uganda yonna akaluka no kabadde nakulwaliro nga balonda abanakwatira NRM flags kabadde mu districts nga 15 plus almost districts zone ezegwanga akaluka no kabadde yo batadde yo omuntu agenda ovuganya omwendo gwa district tuna bwe omwendo gwa ovuganyiza then ebyalo nge mitwale mukaga kitegeza buli kyalo almost mu gwanga wano aba NRM batadde yo omuntu akoze eki alonze akujja kwa districts ezimu zinategedde ko ziringa mwabiri nga bamba yisopo tebaliko competition yonna bayise oti bavuganyiziddwa abamu ab'enjawulo kakati ekibaddeyo akaluka ne kisooka ketobeseemu omusimbi omuyitirivu ennyo nga bw'okiwulira omusimbi omuyitirivu ogwa ddala nti abasajja bano aba NRM balina ssente empitirivu enkalu zibadde nnyo mu bifo eby'enjawulo for example akalulu akasinza okuteeka abantu ku tensioni akabadde kalulu ke Mawogola North eno bano baana banda ya Nakalama ba Luganda be badde bakubagana akalukano kabaddeko Shatis Musherere linya zibuzibu Shatis Musherere Shatis Musherere kuteesa ono muwala wa Sam Kuteesa ekifo kino Sam Kuteesa yabadde nga kirunninga for over 20 years nga ye MP weyo mu Mawogola North bwakivuddemu n'asala wakikwasa muwala we Shatis naye mu primary zino Shatis afunye okuvuganyizibwa for the first time family ya Kuteesa efunye okuzivuganyizibwa okuzibu oluvannyuma lwa Aine Kaguta ono nga manyikiddwa nga Sodo Sodo ye muto wa Museveni last born wa Museveni abeereyo yava n'agamba Kuteesa kimala kimala akafunanga enkaagala era olutalo lubadde wakati wa muto wa Museveni Sodo gwe bayita Kaguta Sodo Aine ne muwala wa Muteesa ebu ku byawunyisa mu bintu bino oyo mwana Shatis Mulongo era muganda wa Mulongo munne ye yafumbirwa Kaine Lugaba Muhoozi oba mukitegedde bulungi ono omwana aba ayita Museveni aba amuyita Sezaala briefly kubanga muto w'ono oba muganda w'ono yafumbirwa wa Museveni yafumbirwa first son Kaine Lugaba Muhoozi oba okitegeera okitegeeza Muhoozi mukoddomi mu famire eno gye bali mukufaafaganayo Sodo automatically abera anko wono omuwala briefly akonga baba Sezaala we kulwensonga nti Sodo anko wa Muhoozi ate Muhoozi aba ayita ono Shatis mulamu oba okitegeera kakati oda olubadde lw'abaana basezaala baabitudde ebbali Sezaala abeera Museveni ne Sezaala Kuteesa ne bakivaamu obutawo ne balulekera omwana kiri wano so just imagine akalu akalimu Sam Kuteesa muwala wa Sam Kuteesa ne muganda wa Museveni kyekinza obeerawo akalu kabaddemu amamotoka okwokebwa kabaddemu okubagana emigo okitegeera akalu akatuuka n'okusitula deputy inspector general of police Sabiti Muzeyi n'asituka n'agenda e Mawogola akampinga eyo omanya kigenda kuba miwunyo myereere naye bwe wabuzibidde onakula eggulo nga tension y'amaanyi wawala zagenze okwera saa bbiri ez'okunkya yalwaleero nga electoral commission ekuli bwa Tango Doyi owa NRM nga bagamba nti okusinziira ku bigenda mu maaso abe Mawogola North nga Sodo yabadde agiyita bagiyita Mawogola North okulonda mukuleke era okulonda ne bakuleka kwavudde ku ki muwala wa Kuteesa Shatis Musherere okugenda okuteekawo petition n'agamba nti either agenda ku pulling out mu kalulu kano kubanga kajuddemu obubi kajuddemu emiwunyo miyitirivu nnyo agenda ku pulling out tagenda kuvuganya ndoze nebabituulamu ne banga mbutuufu tebijja kuba byangu akalulu ne bakayiwa tekakomyeku affectinga Mawogola North wabula n'aka women MP nako ne bakasazaamu mu
Semba wole districti. Kale no bibiba deyo. Enkame na laziba deyo wakuru ewono mchala bamu ita Evelyn Anite. E Anite o ya gama tibali na maje. Amaje kakanyo kuro ndolo alero. Abatuze ni baronda. Amaje Anite gamu vude mwaganda wange gamu lekele deyo. Manye ya gama you have the maje. Nitu gama maje kika kubwa akalu oba. Amaje bana maje baganyo kuro nda. Anito gendo kumaiza akalu. Baka mungu bie. Omwala mwanyi bamu ita. Omwami bamu ita doktor. Ya chalisa Ayume. Ayume. Ono ya mkubia akantu wale kuboko wabinyo na gila kukadie. Enkawe na naziba dewa Kateshi ne Elioda. Elioda ni mamu muzika akalu. Kateshi ya kubia Elioda. Evisika dewa bidala ndoza ni wano beti kami ya wano mrubaga. Akawuse bufa. Tindie wa mkubia akalu. Ndoza wa enkawe wezibale singa. Then mkampala Sendro Cedric Babu mutawano Francis Babu na ina itamu. Mkubia unyisa wa ministers makumi ya ana wa Museveni. Akamyufu tebaka sima tose. Wachitegera akamyufu baka bakubye flat hands down eliye wa boyita obukono ewa passes na muganza eyo nayo akalulu kaganya okukola ki kaganya okugwa baka saziza am suspended oluvanyuma lwa omuku oba agents be agambye okubanga yatiddwa kale akaluka NRM emu kubikono nye zensimbi enyingi zibalina kyekisooka actually sente yesinzo okona akaluka nokubanga boba ina sente ate bali yarole teka okuteka bata demo musimbi no musimbi obwachitegera akalubali bakubaka enyi kali kali standard akali serious kubanga bachimanyi kasoka kuba noka itam aka primaries bazo kanye wakulifani ngeza mangwa okitegera newe naza kenfufu so sente na remwe zina nyo ngabo chulira dinti bali mu government wakati they have the money akaluka bakola kabela standard nyo so akaluka tobese mu sente sente eno nya akaluka NRM tewali chidaka chikono nye ensimbi ezisukkiridde obungi ziireese abantu okubanga mukada wange zoononye ekintu kino so atalimu atalina sente kizibu okuvuganya mu NRM primaries ekirala kyeba preaching nti COVID mwali mu ggwanga tebakitulaze obwakitegeera abantu bya social distancing tebibaddeyo SOPs tebazigoberedde you know kati kifaananyi kibi nnyo kibalaze ggwanga kati neewuunya kati singa primaries za NUP oba za FDC zijja police ndi acting ajeri acting zemu bwe bana ali acting ane ku opposition because tetulabye ku kiti was social distancing mu NRM kaluka NRM ngatibagala kumanya obo kitegera so chiba preaching ze nti bulijo ekintu kino bachifa akonye cha simanyanga SOPs na bichiba kuna ku opposition tebabifudde ko ero bede chintu bachikolanga ebaga digadi bengalie so your government etfuga na abajiri mbwe batebeisa kale bye bye ibadde yo nenga enchart ya watu update sikwania wangu dewa ani alidewa ani bamukubyani we bityo nze bose manwe